The Buzz UG kwetu chalinga bulijo mwebale nyumwe abachali kumukutu The Buzz UG chemukola chamanyi na yenga waliwo amaulire agakwa gwao waliwo amaulire agaka gwao mukampu ya National Unity Platform omukulu Joel Ssenyonyi spokesperson wechivina echa National Unity Platform chadachi mukazi we azadde amzalide omwana owobuwala mukazi azadde kiba kirungi ekyo kirungi nnyo fena tumuyoza yoza chakabi era emabega kwao bobo badogo bilira amaulire era mwala ba Joel Ssenyonyi yavayo nakola ka baby shower yabamukolera ka baby shower nga anytime basubira omukazi oyo kubanga amuzalira omwana era kyaddaki kirungi nyo asobodde kubanga amuzalira omwana owobuwala ono mwana bamutumye erinnya libaita Jena erinnya libamutumye kitegeeza nti God is gracious. Eche chitegeza. Era omukulu bwatyo bwatugambye nti yesonga lwaki omwana avudeyo namutuma erinnya eryo erya Jena. Echa kabi banaye tumuyoza yoza musajja waffe Joel Ssenyonyi. Maulire amalunja gava mu kampu ya National Unity Platform kuba yeriko sometime back mubadde mukimanyi nti amaulire ga Nubian League ade gacha trending okukikola official. Chiba kirungi ekyo basajja baffe abali mu National Unity Platform sofa embeera ebatambulira bulungi nyo struggle tukyagirimu wadde abantu abasinga bavudde nga babuza kiki abasajja nga bali mu pate mwalaba Mickey Wine naye nga kikola official mwalaba muganda wa Bobby Wine mukulu wa Bobby Wine Eddie Awe nga ayingira mu nju ye mansion ye ngajiyingira era yakola kapate kakati abantu abasinga de bebuza kiki struggle tujivuddeko kati tuli mu pate after pate tulaba eno obubaga tulaba ki abantu bayingira mayumba gaabwe kakati struggle ekyagenda mu maaso gwe kyoyina okumanya nti bino byonna is part of life byonna tuba tulina okubanga tubiyitamu tulina okubanga tubi experiencing wabula ku The Buzz UG kwetu kyali kiba kirungi ekyo mwena mwebale kubanga mumusabira omusajja wa fono mukazi we asobodde kubanga azala bulungi nyo kyakabi tovako ku The Buzz UG fewe tukyali okuupdatinga kusonga nga bwe zitambula.